Kale mbala msiza kumwe nyongwa nga mbele wano katupagate bombi tuwaje mdino. Bobby Wine, Chagulanyi, Noma no Mwala Spice Diana, bonge kubanga belisa enkuli mugwanga wano, noko ngele kulaganti baamani. Chagulanyi senta Bobby Wine, asobudo kubela tiye mna Uganda, asoso kufuna following yaba antu milioni bili ku Facebook, tewali yali achikoze kwa mugwanga, Chagulanyi yeka, ya achirina wani wafe Kampala. Ya bantu baina following ezamani na Chagulanyi yeka anti abasoseko na afuka umutawana. Ya wena gobele wabantu nga Shiba, Karungi, abantu nga Navala. So ne Spice Diana kwa atu, uniyabada weza milioni bili, ne Spice Diana nga weza milioni emu. Ye ya jiweza ku Instagram, ilanga Navala anti ye mchalo woku bili, okuweza akakadeka followers ku Instagram. Chinono, chongero kubanga chimu fula owamanyi enyo, enyo, enyo. So, chita ganti abantu wama kukirizamu, nebyo koze, ilanga tongero kubanga kubiriza anti mwena, abaina following yeyo, mkoze se amanyo kubela star. Spice omu ni mwakoze guno kubanga kweta kisa, naso kubanga hitinga wano, hitinga 1 million followers, chindu cha chitono, walabo mtu omugama, so no just ba followers, bitano, tukwalabeko. Niba mulemo okusonda owekitegeera kale no ensonga za Spice Diana asobodde okuba ngaakikuba ne Bobby Wine afuna milioni bbiri ate yendaweza milioni emu kitegeeza nti bannayuganda mungenda okukkiriza mu Bobby Wine ye bamukkiririzaamu sini Uganda yokka wabula ensi yonna emukkiririzaamu ate saako ne bannaffe abo mwongedde okukkiriza mu mukyalo ono amanyikiddwa nga Spice Diana ne mulaga nti mu butuufu wa njawulo era w'amaanyi okusobola okubanga abeerawo n'asobola okubanga ebintu abikwasaganya nga ebina okubanga bitambula. Kale nno ensonga bwe zito bwe ziri mwebale nnyo kwagala mutugoberya tusinziira ku Uganda Lifestyle okubanga tuwuliziganya.